أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الكريم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Twakoma ku aya ey'enkaaga mu etaano ku tugenda okusimbuka mu suratu Saad. Tulabe Allah subhanahu wa ta'ala kikyagamba. Naam. Seeka we tunaakola wekyo tujja kumala wabula recording yaffe kuba buli omu ajjaga nange seeka tujja kutambula. Jazakallah khair. Jja kufuna recording wa Masasi Kitto ongiddemu ogikola omuraja inshallah. Sikutenguye mukama wange. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نعم زرت لك embera eribeerawo seeka nga bwagambye wakati w'abagoberezi n'abo abaagobererwa ebigambo ebikaawu ng'edduwa ziva mu bagoberezi nga bazisukumira bazoolekeza bakama baabwe abaabawabya olw'ebyenfuna ebitiibwa ebyensi ne batasobola kubabuulira mazima, sente zaabwe ne bazimalira mu nkuuka, okutegeka emikolo, okukola amasiro, ne batakola binaabayamba lunaku lwanja. Nga bw'ojjukira nti Musilimu yagamba nti ma aghana anni maaliya, sente naziina n'ebyobugagga, naye fil haqiiqa mu mbeera wendi wano tebiina kibinyambye. Na misfa yalinga sente nazikozesa bubi mu makubo Allah gaatayagala, naye nga abaatuwabyabe bakama baffe tebaatuluŋŋamya. Halaka anni sultaniya. Akati eyo aya ate yo y'abakulu nti ebitiibwa bye twayina bye bituleeteddwa obuzibu. Bali bagamba omusimbi gwe twayina baatuwabya twakuteeka wabi, ate ebitiibwa byatutomezza ne tuwaba ne tuwabya. Nga bwe walabye Sheekh bwagambye, fil haqiiqa aya yali nzito naye gye tujja kugidda mu seeka sikutenguwa n'akabuna ak'eddagala. Kuba lwaki tuba twagala tumaleko essula eno. Kul bagambe innama ana munzirun, mazima ddala nze Muhammadi ndi mutiisa, nzize mbalabule nti twawaba. Sitaani yatuwabya neetuguza endowooza zaayo olw'okubeera nti yajja ddamu ffe obusiraamu bwajja leesi. Nga Allah bwe yagamba ng'agoba shayitaani mu jjana ne Adamu ndi bwe munaatuuka ku nsi fa imma yaatiyanni minni huda faman tabia hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Mugende ku nsi, naye bwe muliba mujjiddwa obulungamu okuva gye ndi, alibugoberera taliba na kutya wadde okufuna ennyiike. Amakulu aliba tagoberedde hudan min Allah, oyo aliba aluguddemu. Innama ana munzirun, nze nzize mbalabule nti ebyammwe eby'ensi n'obuwangwa butwa
wama min ilahin teri yasaanidde kusinzibwa mu butuufu bwa kusinzibwa illa allah okujjako asaanidde okusinzibwa ye allah alwahidu oyo omu mu bwannamunigina bwe alqahar omukazi allah akuteekako ye kyayagala n'akikukaka ne kiba kuggwe yadde nga gwe tokyagala teri yayagala kuba mu ddwayo ni alqahar n'akuteekako embeera ekukaka tewali ayagala mujjako kiyungo kye kugulu mukono kansa kumulongoosa naye alqahar allah n'akako embeera neebaawo toyinza gaana alqahar ng'asazeewo tewali ayagala kuba mu mbeera gy'alimu kunywa buugi n'onywerako ki obuugi n'olirako akawunga noga nti alhamdulillah embeera eri ajaga twalyagadde omuceere n'enkoko alqahar allah n'akukaka n'ojja mu mbeera ye gy'ayagala singa tutegeera nti allah alqahar twalisiimye mu mbeera yonna mwatutadde ate ne tumusaba atulongooseze kubanga yalina obuyinza obukyusa asaanidde okusinza yaliwa ng'ebisinzibwa bingi nedda allah alwahid alqahar ye rabbu samawati wal ardi wama bainahuma yennyini eggulu zonna ze bababuulira omusanvu walakad zayyanna samaa dunya masabira agamba atya eggulu ziri meka saba samawati eggulu ziri musanvu zonna zirinako obuyinza alina kontrol yazo ye allah akontrolinga samawat eggulu zonna wal ard n'ensi yammwe ng'ogitwaliddemu eri mu kontrol ye bw'agamba nti musana tewali agaana enkuba etonnye tewali agaana bw'agamba nti kino kibe kuyo kiba nga bw'aba yagadde musisajje yeesi alina kujja tsunami ziyite kyekyo embuyaga enkambwe hurricanes muziwulira katalina muziwulira mu america enkambwe neziyiwa ebibuga ya rabbu samawati wal ard wama bainahuma n'ebiri wakati w'eggulu n'ensi byonna yafuga yasaanidde okusinza al azizu atawangulwa bw'abanga alina kyasazeewo kirina okuba nga bw'asazeewo kirina okuyita alghafar ate omusonyi yennyo amaanyi agatukwata ne tutasobola kwerwanako agayina tetusobola mumuwangula naye bambi ate musonyi nnyo tumujooga ekiro n'emisana n'asonyiwa kul bagambe huwa nabaun qur'ani eno gye mukutte mawulire makulu annaba kitegeeza amawulire amakulu amanene qur'ani azim ate ga kitiibwa kuba gava mu wa kitiibwa makulu nnyo bye mbabuulira nga biri mu qur'ani wano bigambo binene nnyo si bya wakayimane wango tebifaanagana ebyammwe eby'obufere nabaun azim mawulire manene qur'ani eno eyogera ebyaliwo ng'ate kubuulira mazima so si byakuyiiya tebirimu bulimba watammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan la mubaddila kalimati wahuwa samiu alim buli ekiri wano nga kyafaayo si bigambo bya Peetero si bya Matayo bigambo bya Allah azimu n'akubuulira ebiriwo kati ng'ate ge mazima n'akubuulira ebinajja ng'ate mazima n'akubuulira fima ba'da al-maut ebijja okubaawo ng'omaze okufa ebiri mu kabuli n'abyogerako n'ayogera ebiri fima ba'da al-qabr n'akubuulira al-janna wan-naaru al-mizan al-hawd as-sirata n'akubuulira bingi
ne byonna nga nabaun azim mawulire manene oba obikakasa oba tobikakasa oteeka obikakasa lumu kalla saufa ta'lamun thumma kalla saufa ta'lamun leero bikulemye okukkiriza enkyo ojja bikkiriza bw'otuba obikkiriza enkya linda lwojja okubikkiriza ng'ate bw'obirabako latarawunna aljahima thumma latarawunnaha thumma latusalunna yaumaidhin nga mumaze okukakasa nti si byakuliisa bijanjaalo mpiso tusooke tubabuuza ebyengera bye twabawa mwabikozesa mutya walina amagezi wagatambuza otya ku nsi obugagga twabukuwa wabutambuza otya twakuwa okutegeera ne tukuwa amaanyi ne tukuwa wakozesa otya ebintu ebyo wali oyogera nakusaako emimwa nga waliwo atayogera alam naj'al lahu ainaini amaaso abiri ago okakasa siffe twagakuwa nnyoko bakitawo be baagakusalako walisaanan siffe twakuwa olulimi oyogera buli kirungi n'ekibi noyogera ebyobululu n'obimala noyogera ebyobusiraamu n'obimala noyogera ebyedduniya n'obimala nowayiriza n'okonjera oluusi noyogera amazima nga ge matono saana washafataini shafa siffe twakuteekako emimwa ebiri wagikozesa otya wageya buli kiramu hayyan wa mayita allah agambye nti ebigambo bino ebiri mu qur'ani wano nabaun azim bigambo bikulu mawulire agataliiko mpuufu byonna mazima kuba biva wa munene alazim naye antum mwe be tubibuulira anhu ku byo oba ku qur'ani eyo mu'ridun mwesuuliddeyo kwa nagamba mubiwulira mubisuula nkoto mulabanga ebyokunyumyamu obunyumya qur'ani mugijjayo ku dduwa ya 40 ne mutuula mu ddiiro yasin auzu billahi minash shaitani rajim yasin alqur'anil hakim nga toyina kyotegeeramu neeki nti byosoma nabaun azim osoma ebigambo ebinene sibukedde si new vision oli ku nabaun azim n'okulatta olatta n'okuzibiriza n'ozibiriza naye nga tolina mu harufu n'emu gy'omanyiimu etegeeza ki myaka 86 mbunaawe oli musiraamu singa mwali mutegeera nti bigambo binene mwali biwadde ekifo mu mutima. You give them a space in your heart. Nogulawo omutima gwo n'obaako w'obituuza noga nti kangende wa Sheikh Fulan njigeyo aya zino ze tusoma ku nnyimbe naye Allah agambye nti antum mwe basempala bwe mbalaba anhu ku Qur'ani mu'ridun ebigambo bisuula nkoto. Al-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن أسمع الفاتحة قال نيمون نيني النبي صوته كما ينتي بياليكو نبع عظيم بيغامبو بنيني في سورة السورة كتوكا غتوسو من الفاتحة نياجي سما غالتا نوكولتا يجي منيرا الله غامبا جنب تبوانا بواني timwebale nnyo okubisuula enkoto era kyemukola kya buvunaanyizibwa ku byo. Singa omaze okutegeera nti binene waali biwadde akadde mu bulamu obwo n'obaako w'otuula n'osoma ku binene n'obaako w'obeera n'owa obudde ebinene Allah byayise ebinene eby'amaanyi ebizito naawe biweeyo ku budde. Naye omuntu agenda kuwangala ku nsi kuno emyaka 40 nga tatuulangako we basomera ku Qur'ani n'olunaku n'olu ye yasoma yamala sigadde kubiryamu buli mmere. ما يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول abaddu nga bali mu katyabaga omubaka abajjidde okubajjako enfuufu nga yede beefiirayo katyabaga kanene naye gwe towulira obuswavu
nowangala emyaka ana nga toyinako we wali otudde mu kusoma Qur'ani n'enniya khalisan nga yakusoma. Abakazi oli eyo otibuka nabo bakwata mu biwato ne babuuka ne bagaana yeseeka naawe. Toyinayo mu bulamu bwo bwonna kadde koyizaga nti ako kadde ka ddiini yange, wabula oli ku ddiini ey'experience, ogoberera bugoberezi blindly, kizibi ky'amaaso. Olaba gundi akola naawe n'okola, jjo gundi bw'atakusanyusa n'okyusa n'odda ku ccana endala ziringa TV. Kati ngoberera gundi, kati kyagoberera gundi. Ma kaana liya min ilmin, sibeerangako ayina knowledge oba kumanya bilmalai l'a'la, kubikwatagana n'abanene abaali mu bwengulu eyo mu ggulu. Nze Muhammad sallallahu alaihi wasallama salina knowledge nti waliwo yali ambuulidde ng'oggyeko Qur'an ku byali mu ggulu eyo, naye nabifuna mwana wattu. idh yaktasimun, we babeerawo obutakkaanya mu bintu ebyaliko mu ggulu. Okumanya Qur'an eyogera ebinene saaliyooko, n'ebyaliyo nali sibimanyi naye baabintegeeza. Waliwo obutakkaanya wakati wani wa Allah subhanahu wa ta'ala ne bamalayika. Mu kaseera we yagambira ku bamalayika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, nti abange bamalayika ngenda kuteeka mu duniya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nibadala tabaraka wa taala abakungaanyiza nangattiramu zembeera gira basinga mu naye omulimu gwamuliko guno kalina ensozageeza akunako bwati ne mubyebbeeri ebisinga okuba ebyebbeeri kino kyemuliko kyabbiri lwaki ala tabaraka wa taala era bannabbi bangi nze mu bufunzi naye nabbi saa sallama yali amuwa obubaka tiyamugabwa nti kwata yamwati ikkira oyinza kusobola kumala kusoma kibekireteeka kondisoni yakusoma tebamukwasa butwali yakuba soka mula okusoma yamweteza okusoma nekajibuli nga yetikya namusomesa bali yamusomesa muvu senga waliwo nzekolako busoma bwe yamaliza omusomo gagumaliriza bamutikkira omaze omutikira yakulinga hadisi negamba tisalabu yali mukunoonya okumanya twaliza tone kwala akulye muslim musiramu nnyo omusajja wa musilimat omusiramu omuti fala ekitegeeza bukakafu obeera nabutekolaki obusiraamu bananyinibwo ababumanyi bananyinibwo sisi babukopa buti nabbi bwe yali afa yasikiza batamanyi yaga nti baulama kuba musiraamu nga tobitegeera nanyinibwo yakusimiriza nyinitawa ila kadinka muwatu haji Isaaq. Assalamu alaikum. Riziki bajimpa siyo. Allah agambye twebaza mukadde wa patujjukiza nti okunoonya okumanya tteeka. Ate nabbi bwe yali anoonya abasika tiyagamba bagagga, tiyagamba basiraamu, tiyagamba bakkiriza, al ulama okubeera alimu omala kutuula kuki ku ttaka ne wekkakkanya ne wabaawo akusoma. Nabi saa sallama agamba nti okumanya amawulire agali wano makulu. Eno Qur'an tekwatagana na byansi byokka. Nze Muhammad sibeerangako na knowledge kuva mu bakadde bange, kuva wanawa, ekwatagana nabikwatagana mu bwengula ebiri eyo mu bwakabaka obw'omu ggulu. Nze sibeerangako na knowledge ku byo, siina kumanya, naye wallahi baabimbuulira ebyaliyo. Emabega eyo Allah agamba idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Naye nno mwategedde bamalayika nti ye olowooza mu nsi sigenda kuteekayo omwana Adamu? Bamalayika ne bagamba subhanallah, ataj'al fiha, Allah tazeewo oteeke mu nsi man yufsidu fiha, betukakasa nti ensi bagenda kugisiiga kazambi, bagenda kwonoona. Ojja kubasanga nga b'ensi nga babbi, batta bannaabwe, balya enguzi, nga bageya,
ogenda kuteekayo abantu mu nsi man yufsidu fiha abagenda okwonoona bakoleremu by'otayagala wanahnu nga naffe ate wanahnu nusabbih bihamdika wa nuqaddis lak ffe tukutendereza nga bw'oyagala oyagala kukutendereza nti ffe tukutendereza wa nuqaddis lak tukutukuza Allah ye maaso n'abaga nti inni a'lam ma la ta'lamun byemmanyi bingi bye mutamanyi mbuuza waliwo okukkaanya Allah agenda kuteeka baga nti buli bakozesa eddoboozi nti tossaayo tebamugaa nti tossaayo wabula baleeta nti bw'ogenda okuteekayo nga bagenda kwonoona bamuwakanya bate bamuwakanya olwaga nti njagenda Kampala taatawo nogata typhoid nga mungi enkuba toyi zonna zifuluja bufuluja abamugenda togenda abakozesezza olulimi olusembayo okuba olw'empisa obandegereka era waliyo obutakkaanya obulala mu ggulu وإذ قال ربك للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلى إبليس أبى واستكبر yeyagaana muvuuname wagamba nti sijja kuvuunama awaliwo okukanya ni shaitaani Allah n'agigaa nti oyo ne bamulaba aganye kaana min aljinni fafasaka an oyo sitaani lwakubeera yayina omukwano n'abeera mu bamalayika ng'omwana akulidde ewaka ne mumuyita omwana wawaka naye nga yajja mupakasi ne wabeerawo ekibaawo n'olagira abaana ye n'agaana ne bagamba nti oyo gwe mulaba aganye bulijjo mumanyi mwana wange naye bambi how is boy oba ntegereke nga bunja okuba n'ente naye nga zirimu endiga n'ogamba mwana gwe oleete ente ente kazirekayo emala kulema n'agamba nti ate bwe nakutumye enti endiga wayireeseewo yawangambye ente zokka kali kabeera muli ne kabulira mu kiri ka shaitaani kabeera kali ka jinni ne kabulira mu bamalayika olw'empisa ezirabika ezaaliwo olubereberye dekalaga empisa ey'obugwenyufu ne bakagoba kaana min aljinni nga sulemu bwagamu agaye nti nze Muhammad sallam ndi mutiisa okumanya bye mbagamba nsonga nkulu nze nali simanyi sitoli za mugwengula ne baazimbuulira ani yazimbuulira Allah subhanahu wa ta'ala ebyaktasibuun waliwo obutakkaanya nga bw'obuwulidde ne aya endala gwe wabifuna otya Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti in yuha ilayya tewali kirala okujjako mpeebwa obuki obubaka obwo ne bambuulira biki ebyali gye saali biki ebiri gye siri mu ggulu biki ebiriwo olwaleero yemawe ku nsi ebyaliko nga siriiwo ebinajja nga nvuddewo ebiriwo kati nga wendi so nga ate byonna mazima si ekyo kyokka ebijja okubaawo nga mwigenze mu kabuli n'ebinaabaawo oluvannyuma lwa kabuli ya ima aljanna au nar byonna mbabuulira mazima obijjawa yuha ilayya tewali kirala okujjako obubaka mpeebwa buweebwa okuva eri Allah illa annama ana nadhiru mubin era tewali nsonga ndala okujjako ndi omutiisa obwolwatu nze seekweka kobe kitange kobe maama nkubuulira nti awo wakyamu Allahu akbar musaasire nabbi sallallahu alaihi wasallam okujja ne bamutuma mu bakadde be abanene mu society mu bulange n'ab'eŋŋanga n'agamba nze ndi omutiisa nga siina gwenzitira ku liiso ebyange nyanika faman shaa
falyu'min waman shaa falyakfur. Omuntu waddembe self service la ikraha fi ddin. Mu ddiini tetukkiriza kubeera nti tukako omuntu kifuba. Allah obusiraamu abwanjuliriza bwakola ki? Bwayagadde. Mwe muli basiraamu simujja kukkiriza mutya muli basiraamu mulimu Allah bye yayagala. Buli woowuliranga mu busiraamu mulimu ekikunyigiriza nga kikambagga, n'owuliranga tekikwatagana na mbeera zo, tuba tulina obweraliikirivu nti si kulwanga obusiraamu wabuyingira ng'olinga akakiddwa olw'okuba wasanga kitaawo muki naawe n'okola ki. Bameka be tulabye nga baazaalibwa si basiraamu ne babeera ne imaani esinga y'abaana b'abajunguta abaafira mu ntalo z'eddiini eza Buganda, nga mu busiraamu anyumyamu linnya lye Natayiri na bakitaabe, naye omusajja n'asiramuka n'abeera omusiraamu owannamaddala ng'abantu bamuwaako obujulizi nti omusajja yasiramuka kharijan wa dakhilan, kungulu ne munda. Bameka bayitirivu. Allah agamba idh qala rabbuka lilmalaika, atunyumiza ku story ebimu ku byali mu bwengula. Idh qala rabbuka lilmalaika, mu bimu ku byagambye nti bambuulira ebikwatagana n'obwengula gye ssaali, ebimu ku byo bye bino. Jjukira akaseera Allah agamba bamalayika, inni khaliqun, nze ŋŋenda kutonda oba mmaze okutonda basharan, ntonze ekiyitibwa omuki omuntu min tin, nga mujja muki mu budongo. Twava mu budongo butereevu. Aya egamba ekyanga tuziika minha khalaqnakum, mu budongo mwo mu ttaka mwe twabatonda. Wa fiha nu'idukum, mu budongo mu ttaka mwe tugenda okubazza. Oyo naba amaze n'okuyingira, imaamu ng'amaze okumuyingiza. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, era mu budongo mwe tugenda okubajja omulundi ki? Fezi ziri ssatu. Fezi yasooka twali mu budongo, ogikkiriza oba nedda? Era n'obulamu bwo bwonna buyimiridde ku bintu biva mu budongo, byakulya byonna birya. Oli ttaka. Ba Ibrahimu abasoma biology, gwe oli nsi nnamba etambula. Buli ekiri mu ttaka kikulimu, oli mu zinki, oli mu salt, oli mu minerals ez'enjawulo. Oli ttaka, oli modo. Allah yakutonda mu ttaka, oliko emigga, oliko ebibira, oliko enjazi, oliko amayinja. Naam. Naam. Okay. Kibuuzo nkya nnyo ku obudde tulina so buli time limited. Wetugulawo ebibuuzo bajjama tukujja kusoma. Abadan. Naye katukyanga buli wese. Bamalayika balina okumanya ensi eno yabeerako ebitonde nga situnnabaawo ffe abantu nebyonoona. Kati bali ne bafuna endowooza nti ogenda okuteekako abajja okukola kyekimu ng'abaasooka. Nga mukadde bw'anagamba Isaac talina mukazi, n'akunyumiza nti wategedde nti nava ku ki?
mukazi yali anjokeza amazzi naguno omukono ogulaba naye wayitawo ebbanga ng'akooye n'agandi wayo ngenda kuwasa nomukazi kiki oyagala oddemu gwogenda okuwasa akwokyenga olibe yakwokya okakasa aba agenda mwokya naye olina okutya bagamba nti omusota we gwali gukulumidde ne bwe guba munyanga gwe gukukanze gubeera ki omusota gwawano bannange naye kwolwo nga gubadde muki naye lwokuba ekifaananyi kiri oba tutegeere naye muzikirize tusome baulama abalala bajja bagaziiriza katuyitemu kitabu kya allah bwe tutyobola allahu alam tukomea kuki idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min tin ngenda kutonda oba maze okutonda omuntu muki mu budongo tunyonyola aya etukakasa nti ddala mu butuufu twava mu budongo life yaffe yimiridde kuki nebyetuzimbisa okubeerawo bibawa mu ttaka obulamu bwaffe bwonna ttaka allah subhanahu wataala yatutondera ebyokulya byaffe biva mu ttaka obulamu bwaffe buyimiridde ku ttaka ekisinga kati okuttisa abantu kiki ttaka muntu bwagaggawayo nnyo abayagala ttaka oleka okutegeera nti ettaka lya bbeeyi genda olamuze wali ku paliamenti wali kampala olamuzewo ka poloti naye nga kajjamu kitanda kyo ojja kutegeera kibayita ettaka edda batusomesanga factors of production abakamasi factors of production landi abantu bonna balina ku nsi ttaka kakati seruganda ibilisi awuliriza bakola jjajjaffe ojja kuwulira faidha sawaituhu bwe mmala okumukola sawasawa sawasawa kitegereka gano kya luswayiri mumanyi oluswayiri bwe mmala okumukola n'abamalidaadi gwe bakola afaananaani nga ggwe ekifaananyi kyolimu jjajjaffe kiyakola ki bakikuuma kyekyo kyolimu oli malidaadi oba nedda oli malidaadi waliwo alina okwemulugunya nti mu butuufu nga yasoma nnyo ati n'agamba nti omuntu ono nze nga bwendaba eriiso erimu yalibadde mu kyenyi ng'eryali linkoto ng'alengera eziva e kampala n'ezyemubende ojulira amatuwe gali bwewo oba galibadde wagguluko eno wano nga waggulu eno nga gawulira ne nga gakola ng'ebisowaani ye sayizi y'okutuye y'owulira yento yembi singa baatuwa nga gagwanga capati nga gagwa diku eno kuneeno neeno nga lirenga lyanjuvu owulira byonna owulira edduniya yonna byowulira owulira tebikumala olw'okuba baakuwa okutu kutono ate pa abagenda bakadde wanga bwawulira byowulidde bingi nga ajisaan wano okutu wekuyingirira akatuli ateekako eriyo obwoya osobole okusengejja nti owulidde bingi genda nga osengejja mu byonoosobola ekyo kisowaani allah agamba nti faidha sawaituhu bwe mmala okumukola sawasawa yabeerawo ebbanga wanafaktu fiihi min ruuhi ne mufuwamu omwoyo ku myoyo gyange nze gwe nalaba nti gwe gumusaanidde ekintu bakiteekamu omwoyo gulinga amasannyalaze amasannyalaze bwe gagenda ettaala zikola zi ekigujjo kiikyo kizina bwe gagenda kiddayo kuzina bwe gakomawo amasannyalaze genda kala ki gawunya gatya
okategera kyandi wegayi kwatako naye bwewunya kuwaya oyinza obutamanya nti kwegali wekwatako okukwasi ngaova kunaaba owulire kati kwegali tekalina kala nti ga bbulu tegaba gawunyako tokalaba tokawulira tekako ekigere nga kusimule n'omwoyo bwe gufaanana tegulina kala weeguli abamu baguyita mpewo edda twagambanga nti embuyaga ezikunta baali baki embuyaga eziyita baali baki embuyaga ena kalagi Ibrahim baba basoma saya naye lwekitegeera nti erina amaanyi kasolya bwejjeyiza okukasitula naye kakuba eri ku ddwaliro nti erina amaanyi edda twali tusoma gaasi nga tesimanyi mugaso gwa gaasi manyi ffe abaddugavu gaasi tetumukozesa nnyo siwe kiri tetumukozesa nnyo siwe kiri nammwe mukkiriza tetumukozesa butamanya emipiira gy'emmotoka mugikumamu bukumi kiba kiki nga bapikaki kiba kiki bapikamu mumukozesa olina neggaali naye tumanyi neggaasi omukozesa singa omuntu wadde ne loole nabaga nti kati mwenna mufuwemu na mimwa tuyinza okutambula tulina ebintu byetukozesa naye kati tumanyi tubikozesa akambalike mujagaseeku tutandise faida sawaituhu wennamala okumukola ki wanafaktu fihi min ruuhi nenfuna omwoyo gwange gwe nala nti gwe gusaanidde Adamu nengumuteekamu omwoyo tugaye gulinga amasanyalaze ku kiwujjo gwe baguteekamu nga buli wamu watandika okwekyanga bwe gusirika nga byonna bikola ki naye bwe gubeeramu okutu kukola eriiso likola amagulu gakola bwe kuvaamu mwoyo avuddemu byonna basi paka maidi efudde kiwujjo kisigalawo nga gagenze nga nti tekikyalina mugaso bwe gakomawo ne kikyakala n'omwoyo bw'oba weebase omwoyo agenda bw'akomawo mubiri n'akyakala alaga nti faka'u lahu sajidin bwe bamala okulaba Adamu ng'atandise okukyakala yeekyanga atunula alaba bino alaba biri mwoyo amaze okumuyingiramu faka'u lahu sajidin bamalayika bonna ne bagwa wansi ne bavuunama olw'obunene bw'ekyo Allah kyakoze baali balabye ku muntu nedda n'agamba muvuunamire oyo mumuvuunamire eri oda bamalayika okuvuunamira Adamu kitiibwa oba si kitiibwa kiri waga nti ono mumubuuzeeko mukadde wammwe mumubuuzeeko kiba kitiibwa oba si kitiibwa sujudi Adamu muvuunamira Adamu omuntu gwe twagala nti okutonda omuntu obuteeke mu nsaayo noone kati batugaye kumuvuunamira ekitegeeza wakiki wakitiibwa wallahi Adamu yali wakitiibwa ojja kulya ayi mulaga ekitiibwa kyo nnyo feba tugambye tuliko bamalayika abatukuuma tubuuza abakuuma Museveni baita batya president PP yo babaita batya PGB ne bwe baba 10 ekitiibwa nga Museveni ali omu ani abasinga ekitiibwa bo bali 10 bwe balina ne muli etayina kakali bwe tuba batukuuma 10 abatukuuma naffe bwe bakuuma bali abasinga ekitiibwa wali okikakasizaako oba wenyuma gwe bakukuuma 10 asikali naawe nnyinimu ani asinga ekitiibwa kati malayika zikukuuma gwe zibagenda wa inna alaikum lahafidhin muliko bati security ate security kraman baona lebo bantu babbe katibin baina n'omulimu bawandiika fe tukola nga bawandiika bo bakozi baffe ekitiibwa kyo wali okiwuliddeko wenyoomera awo naye oli wa bbeeyi
ate bw'okuteekako okutya Allah atoyitirira ne weebakaawo enkukunyi ne ziruma bode yonna naye nesayingira mu nnyindo ani agikuuma ate nga nzigule tebikkiddwa na bulangiti yadde okugiteekako kana katimba k'ensiri mwena mwina emyaka mingi Haji Isaka wali olumiddwa enkukunyi mu nnyindo olyoka okakaza eri oli wa kitalo ziruma omugongo ogwo kwonna n'ogukalabula okutukuwo okwo tekuli ku kiga zaali ziraddemu okandi abange nti munkube kweno waggulu zayingidde 3 enkukunyi myaka 8 okutu kikuggali ani akuumawo Allah mtu wa bbeeyi ate bw'ogattako obukkiriza temuwulyanga ku bavubuka abakkiriza Allah n'abatwala mu mpuku emyaka emeka 3 n'ennyongeza naye wanuqallibuhum dhata alyamin wa dhata alshimali wa qalbuhum basitun dhira'ayhi alwasid law ittala'ta alayhim nti singa wafula omukisa n'omala obagwako nga teweetegese tala akitegeeza ekintu okujja mu ngeri okiguddeko lawallaita walikoze waliddusa n'ogenda wala naye nga toyogera odduka buddusi ate obadde ekinga gwodduka nti otuuseeka nga weeyongerayo lawallaita minhum firara ekuraayo babugibagimu walamlita minhum ru'ba walijjudde entiisa nga tekuganye nako odduka naye ng'otidde naye nga toyogera baga nti seeka abadde kintu emisinde gyatwala walabye omuntu atidde bw'ati tomulaba nga akaya tugenda kumulaba paka yawumulukira ekitiibwa nakyateeka ku bantu bali abaali batya Allah bavubuka fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda agambye atya fasajada almalaikatu malaika zaavunama kulluhum bonna ajma'un obutalekaayo n'ogu kulluhum kimala naye bw'asiba kulluhum ne ajma'un nga bitegeeza makulu ge gamu ate akiba aba amazeeyo nti tewali yasigalayo kuba saluti bonna bazikola ki basaluti bonna tunuulira emputtu bamalayika ba Allah bonna bavuunamye kali ne kajagalala kaani kakwano kwammwe mukamanyi kakwano kwammwe kalaba obwesedde bw'abamalayika bonna bavuunamye bonna kulluhum bonna ajma'una watali kusigalayo nti gundi yasigalayo bonna laye ne bagudde ne kabalengera bulengezi nga bali ku sujudi ko ne kajagalala kano kazeyi kammwe kemugulumiza ennyo wano mu Buganda mukategedde sijja kwogera Allah yakayita Iblis ila iblisa ekyewunyisa Iblisi yekka era omuntu yesinza Iblisi amalala gabeera nago omuntu aliko Iblisi mwalimu mulabye enviiri ze empale yabanga gyapamyemu egera yonna eseetera buseeterezibwa naye nga atambuza amalala amazibu naye nga ali bwereere Iblisi emwambaddeko paati bwetyo bwe yambala omuntu ayinza okucakalya mu kanzu ngataddeko nejjuba n'atambuza amalala si kyangu naye bali abantu ba Iblisi batema kuli ku bukodyo bwa Iblisi ne balyoka beyisa mu nsinga bwe balaba engatta yajambadde gyalaga si eno gyava gyetunudde n'agamba illa Iblisa istakbara bali bonna ekitegeeza ki bali istasgaru bonna bekkakkanya mu maaso g'ekintu Allah kyakoze wa istakbara ono n'asigala nga yeekukunazza munene wa kaana min alkafirin oyo ne bamukakasaako n'abeerera ddala mu bantu mu baki mu bitonde ebikafiiri era ebintu bya saitwani mubiraba bya kikafiiri ono bulijjo bwe tusoma ebyennono banaaza omusajja ne bamunaaza nga bamusazeemu ebyenda ne babinaaza n'omwenge ate ne baguwa abakazi ne bagunywa obusiraamu bwajja kuwa ekitiibwa omukazi oba tebwamuwa kitiibwa
abamu bagamba obusiraamu bwajja okutyoboola omukazi era abakazi bangi abajega bwe balaba abakazi baffe nga beebikkiridde ne bagayi abaana babannammwe bugumu nabo ne batasaasira bali bayita bwereere empewo obugongo bwonna buliko n'embalabe ezaddugala edda buyita bwereere obusambi masha allah mugaba ali kuli alinga musoke ku ggulu yalayita singa obisse ku mugaba awo n'embalabe alinda kumwokya asidi alyoka yambale hijabu ate ajambaza wali wokka we bookyezza shaitan tunuulira ekitiibwa bamalayika nga bavuunamye yeekanga baladde eki allah teyakola okwagala okulaga bamalayika nti kino ekitonda ate kizibu je waallama adama al asmaa kullaha thumma aradahum ala almalayika adamu bamuyigiriza amannya ntera okusomesa abaana abato abavubuka ne mbaga nti bannange allah tumutye singa allah yatuwa obwongo obulinga obwaba bebi twali badde tumaze mukimanyi ti abaana bato batusinga amagezi kiseesa naye nga kituufu otya omwana omuto abazungu bakita curious bakibaita curiosity omwana omuto ayagala nnyo buli kintu kimanya ate awe bakimu buli akikwatirawo mbabuuza olulimi lwe mwogera mwalukwatira kwange ani yabasomesa mama omwana nabuuza kino kiki nti nkofiira amaze akikutte amaze ate kino mukeeka kino kikopo kiri mbazi eno jambya atandise kukola sentence mwagenda mu ssomero lyawo okubayigiriza bye mwogera kati bamama byabasomesa olulimi oluyigirawo nomala byonna ebiri ku nsi maama yakuseera naye byonna byamanya obimuggyako paka lwaga nti abinzigyeko kati mutwale mu ssomero bamwongere ebirala nze byange biweddewo ne bw'oba omanyi lulundi n'olukiga n'oluzungu byonna omwana abikuggyako mu bwana bwe omuganda eno konteina basi werekerera awo maama konteina yange eriruddawo singa waliyo kimugambe mu luzungu kyonna era bwakikuteerawo naye olwokuba oluzungu okusoma kwaffe kulimu embalabe oyogera oluganda n'olukonyo n'olunankana abaana baffe bakwata maama konteina yange ngenda ku ssomero erudda ngenda ku ssukuulu eriruddawa oluzungu mulimu bibiri oluganda ebigata byonna omwana byomuyigiriza bikwata nasigala nga agandi maama ono yazze wakati muyitaani kizibwe basiwe kizibwe namusanze nga bakusomero naye bwe tukula ate ne tukiriwala ne tukatagga ne bagamba alhamdu ne bakubaggwa emiggo nga alhamdu kiganye olwaleero wanne bagamba buli muntu asome salatul janaza temuzisoma bulijjo mu lwatu ne haji isaaka gyasoma togiwulirangako naye nga aziisa abantu abasukka 12 nemuganda haji obujjojo osaze mpiye naye nga mpya teyaliwo ku mulembe gwa umar n'ogwa giye kiwe kiri haji ogitusomere mwana agezi gyetaatala muleke enziike nga bwe naziise tokyasaalira asaalira naye bagabarongo namba zotalabangako golaba abasiraamu kuyimirira fira haqiqa mu basiraamu abayimirira ku janaza abasiraamu 98 tebamanyi bye boogera mbalimbiridde bannange kale abakakasa nti sibawayiriza mwanike emikono muwanikira mu mutima mbalaba temumanyi bye mwogera naye wootyoga nti banne basanjira ate nze nsigaddewa ekibuuzo kiri nti muli bimanya ddi waliwo nalina enniya nti nze sheekhe ne bwe mpanga emyaka 2 sigenda kubiyiga muli redde okutambulira mu busiraamu obw'ekika ekyo siina kubuusabuusa nti byemwogera temubi sirina banna nti byemwogera nga musalira abafu temubimanyi I'm sorry to say bwe ngamba temubimanyi si mwenna
ate temuli redde kubiyiga. Allah ne bwakuwangaza emyaka 2 maaso toli redde kubiyiga. Ani ali redde okubiyiga okuva olwaliro? Ate nabagaye temubimanyi temwawandisa. La ilaha illa Allah Muhammad wallahi mulabye. Soke mugaye nti inna lillahi naye ngeno si yakufa musiba. Mukuni musiba alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi musiba ya rabbi. Muwangalidde ki? Musabe Allah mukomaawo kuba ne maaso teri kalungi gye mulaga. Teri redde oyinza otya okusalira kitaawo nga nebyosalira tobimanyi. Lumu balonda sheekhi wallahi alazim nga musajja mukulu oli gwe yalamira omuziika nga nange kwendi kuswala emabega. Naye bwe naga nti ono yalonze waaki ono mu mutima gwange abantu bayitirivu. Ono gwe balonze okusalira muzeeyi munne nenga nti amuse. Kale bisimillah Allahu akbar. Tugenda okutula ku takbira ey'okubiri ng'ali ku maviivi. Musajja mukulu ali ku maviivi. Nange nayo tukulikya abantu bonna tebamanyi ddiini. Ali ku maviivi alemedde. Allah tebali redda abantu kuyiga ddiini yaabwe ng'ate wammwe waliyo ebijja. Mukazi we agenda kufa oba gwe ogenda kufa. Ani kufa akakasa nga yafudde mukazi we asobola okubaako kyayogera ku kagwe. Tuwano bwe tuba tuwasa tetuwasa kuwulira. Oyagala kuwasa nti ye mukazi kimweru munene kasaba wa ggwanga lyange musiraamu amanyi ku ddiini nti ensonga ajja musomesa. Okenda musomesa biki byotamanyi naawe. Ate ekyo babaana baseeka bali wano nabagamba mugende babasomese Quran tahfizu eri wali temwagala. N'osala omusajja eswala emyaka n'emyaka nga essula gy'osoma yiyo naye nfu. Baseeka bali awo bakyeyonoonera. Ekizibu kiva ku kitemwagala kugamba. Seeka mukube tulya sukaali buli wiiki. Mugende seeka nyaga tulwano tugololegololemu ki? Ni bwe ngenda. Tukomye ku aya ki? Qala n'agamba ya Iblisu yeyo. Ya Iblisu. Iblis. Ma mana'aka kiki ekikuganyi antasjuda okuvuunama lima khalaqtu okuvuunamira kyenkoze biyadayya. Akagambo biyadayya kategeeza ki? N'emikono gyange eki. Obubonero nno butulaga nti ne Allah ayina meka? Ayina emikono. Naye hadisi erimu simeka wakilta yadayhi yamin. Naye emikono gye gyombiriri gya ddyo. Yamin kitegeeza muti lwaki teyagamba kyenkoze n'omukono gwange? Singa yali agikozesa mukono gumu yaligambye biyadi. Yagamba biyadayya. Tebiyaga wasamaa banainaha wayaga wasamaa banaina biaidi. Gulwali zimbisati mikono nakireta ate mu bungi. Ebekambireke kujja kubasumbwa. Kino kikoze naki ebintu ebisinga obungi Allah bw'aba ayagala obikola takozesa mikono gye. Inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu akozesa kun fayakun. Naye ono Adamu yamukozesa mikono gye, teyamukola nga bitonde birala. Naye ate ekifaananyi saagala ekifune nti okuva gwa ddyo guno azzaako gwa ddyo guli. Ekifaananyi kya Allah tewali akimanyi, kubanga bwe twogera omukono bannange, ekintu ogeraageranya omukono gwakyo singa obadde olina ekifaananyi kyaki
naye ffe Allah tetulina kifaananyi kye tetusobola kugerageranya nnyindo ye kutuukwe eriiso lye wewe biri oba ntegereka singa oli agamba kino ekikono kya nnyanja kiba kifaanana kitya nga kyaki ekyo tukimanyi era obwongo bukimanyi singa oli agamba nti ntemeraawo ku mukono guba gufaanana gwaki gwanze naye ogwentegweka omuntu kati ekintu bakyokera nti omukono gwa Allah olwokuba Allah tomumanyi n'omukono gwe tojja kugumanya naye singa obadde omumanyi walitegedde we guli ng'ogwente gwogwala ku gwennyanja oba tuli ffenna singa olyaga nti wayi goli oyo nsikaamu awo mukono aba ategeeza kati olulimi bannannyinirwo balutegeera nnyo okusinga ffe bulukolaki kati abaana babbe nenjogera nti esaawa ebi nagyo ebiri naye bo baba bakitegeera saawa bina abaali ku tv saawa bina abaali ku tv Ismaila kitegeeza kakati ono muzeyi Isaka abala 1 2 4 tajja kutegeera lulimi luliwo babaana baba balutegeera abawarabu ne bwe baali nga bamushirikiina baali bategeera oluwarabu lwabwe okusinga n'abasiraamu baleero era abasiraamu batetubuuza nti teeka awaliwo Allah waagambira nti inna mazima ffe baali bameka n'ogamba awo naataakyaliko wala lwaki terina mukafiiri mukuraishi yakibuuza nga mukafiiri nga mukuraishi nga Abu Jahal ng'era wammuli wa Abu Lahab yali asobola kubuuza nabbi kintu ekyo lwaki olulimi yali akolaki yali alutegeera kuba baba bategeera bulungi olulimi lwabwe naffe abavubuka tutegeera olw'ekivuka abazeeyi bategeera olw'ekizeeyi nga bw'obuuza muli agamba nti neggwe okikubuuzisiza ekintu ekyo oli wa ggwanga ki nti wamma ntegeeze teyinza kubuuza ekyo okugyako oba ekiteeka kye ŋŋamba bwe tobeerangako omuntu omu n'ogamba nti abange ti koodi kali baali ndife ng'oli omu oli bwaggulawo n'akulaba nga oli omu ayinza okukubuuza naye ggwe oŋŋambye ffe nga twoli omu wali omuganda ayinza okukibuuza era ekyo bwakibuuza omugamba nti oli waawa oli musoga oli munangana omuganda ne bwaba afaana tayinza kukibuuza kabe mujega lwaki olulimi lwalukola ki tugende kyenkoze n'omukono gwa Allah olwokuba baali badigradinza Adamu nga baagala omufutyanka bamalayika Allah n'agamba nti kino nkikozesezza mikono gyange ekigambo mikono bannange kya bbeeyi Ssaabasajja jabuzi mu disitulikiti muno oli n'agamba nti amazima ga Katonda mu ggulu namukutteko muki mu mukono nawulira nga ayinza n'okulya emmere nga takoze eki nga tanaabe paapa yajja wano naye nga okumukwata mu ngalo oli ayinza obutanaaba okumala ewiiki kati ekigambo mikono kintu kya bbeeyi lwaki oganye okuvuunamira kintu nzizza emikono gyange akagambo gyange kakulu kitegeeza ki kitiibwa kyani kyeyongera ne kikwasa ennugu bano be yatondanga muki n'ebiragiro innama amruhu idha arada shay'an yaqulu kun fayakun bakwatibwa ennugu nti ono atusukkiriddeko ate n'asukkuluma n'ayitiriza wa allama adama al asmaa Allah buli amannya ageetagisa okuyiga Adamu ne bagamuwa n'agakwata ku memory thumma aradahum ala almalaika n'agasimba mu bamalayika nti kale ambiuni bi asma'i haula mumbuulira amannya g'ebintu ebyo qaalu la ilma lana ne bakakasa nti Allah ffe tusobola kubaako na kumanya okujjako ng'otuyigiriza n'agamba Adamu ulira bamalayika bagamba Allah yateeka okukola ki okubayigiriza ne balyoka bakola ki bamanya daba Allah bw'avaawo n'agamba Adamu ambiuhum bi asma'i
sinzengero bweyimirirawo ku lwange khalifa bweyimirira ku lwange basomesa ekyo si kitiibwa obadde osuubira mu munene kwogera naawe apulezidenti obadde yakakwogera ne pulezidenti genda ogenda eseekaayo nti se mukama nga badde akakwogera nti byanaaba byonoba osazeewo nzimba nsazeewo seekaali tayinza tu atambula atya bwakugamba nti engatto zange zindiitire nteekamu n'ekigere سبحانك اللهم نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين